kyogera tukitegera naye ate si bye bikulembera obufumbo tuole ku mulamwa mubi gyatulaze domestic violence eri abakyala omukyala alina okumanya rights ze obufumbo si kkomera omuntu aba mukulu munno tomutuntuza mulina okugendayo nga mwenna mugenze kkola ki kunyumirwa okitegeera so si obubo bukomyewo bannange bugenda kubogola so ffe tetubibeeramu ebyo mikwano olraga b fekafeka mu mirembe dani okwesibako teri yatuaaga teri yatuma musajja otali muleeta toligenda mukulu weiba biganye emirembe gyegisinga kyonna soraife agende mumaaso era tujja kuba tumusapootinga kuba byakola byamulama birungi nnyo ate kyakola akyagala abasajja kiri kikyeyo ndoza abakyala bakoze eki abasaya lwakitegede tulina mubiira wootali hapi osobola okumuvinga nokontinu but first of all I want to congratulate Rinki kyeyayogera wano ku press conference nagamba nti ngenda kubalaga nti ngenda kuwanika film industry atulaze class abaa film eyali eyagadde okwenkanako n'enduze gye nali mbandimuko series zakyandala okuvamu zaziraga but we can see a class above atandemu akasente ke n'ekirala bafaani abatuwakira abatulaba ku tv it's not about we are just tv faces we can do much we are creative with kasitoba okyagala ne bwoba obukuli bwoyitamu kati byayogedda ku speech abantu babadde balooza mubiga ndabyangu ogenda mu office abantu nibanyumira kyokola you want them to believe in you bannange abatulaba tewali kintu kinyuma akona naawe tomanyi kintu kinyuma ng'omuntu okubiliivingiramu nabiliivingira mu dream yo ate nga just omugamba munaakitannalaba so bannayuganda bwe tuba tuseena ebintu yaffe ng'omuntu osaze mulungiinga believe so rapi of course otulaze nti it's not just a tv face congratulations to you atamukibabatbakimanyitinajuza theatre Labonita ajuza theatre Labonita ebyo bikolwa bayimbi but she's a tv face and actress omulabi abikoze so congratulations tukwagala nnyo ffe nga bawa oyagala kudduka ayagala kudduka.